Tayogera ngabiteeka buteesi ku social media. Naye kibi nnyo okukwata ekifaananyi ekyobukaba n'okissa ku mukutu, kubanga buli atunulako ofuna ezambi. Buli otadde ku gurupu eriko abantu 100, 150, nabwo ate bagenda kujjako bongereyo nga gwe watandika, bonna ogenda obafunako ezambi, ezambi, buli omu. Ogwo nagwo omutego gwakusomesa. Era nga bwolaba bw'oteekayo ekiyigiriza eddiini, buli anaatunulako n'aganyirwa omufunako empeera, ate naye ajja kwongerayo, naye gyayongedde eri mu gurupu z'endala z'otamanyi z'alina ku simu ye, naye ofunireyo ati. Era n'ekikyamu bwe kityo bwe kiri. Si birungi kuddira ebifaananyi bya bukaba, bya buseegu. Waliwo omuyimbi yafulumiza akayimba kapya, n'ojja okakasuka ku WhatsApp oba mu gurupu, oba nokawereza mukwano gwo, kubanga gwokawereza oyo ayinza okukasa mu gurupu. Muwereza ekimugasa mu ddiini ye. Kyabulabe nnyo asomesa n'asaasanya ku social media, bonna be bamu. Kasita kiba nga kyabwononefu, buli anaatunulako oba n'akikopa oba n'akiyiga, oba ogenda mufunako, kubanga oli ajja kiraba ate ku WhatsApp, ate yakinyumya bunyumya ne bano banyumiza obunyumiza ne bakitwala, era nabo bafunako ezambi. Kale yakhwan, tulina okwegendereza nnyo amasimu. Amasimu ago golaba tugogerako nnyo, egenda newewuka mu ngalo bweti, naye nga ku kiyama eyinza okuvaamu embeera ezizitowa. Eyo gyolaba mu kwewuka wano esobola okukuviramu embeera egenda ozitowa ku kiyama. Okolerako emirimu gyo n'osanyuka, oyogedde n'abaligwa, noyogera n'abaligwa ne bakuweereza ssente kuno n'osanyuka, naye eyinza okuleeta amaziga ku kiyama. Enkozesa y'essimu eyinza okutuleetera amaziga ku kiyama, tugyegendereze. Tutya ebintu byoweereza abantu bigwana, ate nabamu alwanyisa busiraamu, alina ekirevu kyaffe n'enkofira ku mutwe, ali ku social media, ali mu kulwanyisa ddiini ye, kubanga okuweereza akayimba akafulumye, Qur'ani egaana ennyimba gwezoweereza, olwo oba oweereza busiraamu, olwanyisa bulwanyisa. So nga tewali abantu nga teyasoma nnyo bya ddaawa, n'erimu tagimanyi, naye ng'ali ku social media okwo akola ddaawa etagambiika, aweereza umma, agigasa. Waliwo bigurupu gurupu biriko abantu abali awo nga tebafaayo nnyo ku bya ddiini, n'abateramu kano ne bakasoma ne kabakwata omutima, naye nno nga teyabisoma. Kati essimu eyo yakwegendereza, aweereza, asomesa ebyobwononefu, bonna bafuna kyekimu, kubanga balwanyisa eddiini y'obusiraamu. Naam.